Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wabenzikiriza endala mbabuuzizaako nnyo mikwano. Mwebale following mikwano, mwebale kunjagala ompe ne kusaba subscribing. Okone ne kade sweetheart nga video ginateekanga yantegwa okubanga osooka okugifuna. Eno video nakolera gende mbuli mukyala yenna bamuwala wenna ntegeeza kadaama ng'oli mu kyumba ky'omuwalabbu oba nga wooli olabirira baana kuba waliwo abamu abagamba nti si baakadaama. Naye mukwano gwange ng'okuba abaana ba boosi bo ebifaananyi, omukyala oyo oba omwami oyo baakukiriza bulungi essimu yo ogikozese buli kimu kyonna ky'oyagala. Naye mukwano kino nkulabulako kya bulabuzi nti wookola byonna by'oyagala naye tokuba baana ba boosi wo bifaananyi. Kino ekintu lwaki nkyogedde? Nina mukwano gwange omu ndaba status zange at first kuba nabadde amazeeyo emyezi 5 nga yakatuuka. Omanyi bwe tuba twakatuuka essimu zineeno kale tuba tetumanyi fine, naye wofuna omuntu akuwabula omuwulirizanga. Omukyalo ono yagenda nakuba abaana ba boosi ebifaananyi nabiteeka ku status. Ne mugamba kino ky'okoze nga kintu kibi nnyo, kiyinza okuleetera obuzibu ku sayidi yo, oluusi okufiira omulimu gwo. Ne mubuuza boosi we talaba status, nagamba talina nnamba yange, tasobola biraba era ne wabeera abiraba tasobola kubeera na buzibu kuba tebalina mpisa mbi, okitegeera. Olaba bano abantu ne wabeera akwagala nnyo oba nga yakwoleza engoye oba ki, ekintu ky'okkuba omwana ebifaananyi kimujja mu mbeera. Bikube bibeere nno mu ssimu yo naye bipostinga ku social media, oyinza okufa n'omuwalabbo. Ne mugamba nno wandikikomeza mukwano gwange nandaga nti ye tekirinaako obuzibu, ba boosi be tebalina tabbu yonna. Ne mugamba okay fine, omanyi nze siremera nnyo ku muntu kasita nkubuulira ekyo ekituufu nze kyembeera mmanyi. Waayise nno ebbanga olowooza ddene. Omanyi bano abantu babeera batambula, abeera ayagala okuwuliza abaana b'embeera gye balimu, yakaaba takaaba, anywedde tanywedde, yeebase teyeebase. Ne bamusaba ennamba ye ey'essimu. Mu kumusaba ennamba ye ey'essimu ne babeera nayo, jjukira eri akusevinga naawe wamusevinga. Kibadde kitutte ebbanga nga takyapostinga bifaananyi bino, naye ejjo lyabalamu nnaku nga 5 emabega addamu abipostinga. Nabiraba naye saakomenti nze by the way kuba nakimugambako nandaga nti tekirina buzibu. Kumbe boosi ebifaananyi abirabye, status aziviewinze. Kitegeera luli omukyalo no bano abantu omanyi ebiseera ebisinga balina zi iPhones zaabwe, ayinza okuba oba ebya WhatsApp gibi babitegeera simanyi kuba abaana abasinga bakozesa WhatsApp gibi tosobola kumanya nti aviewinze status zo. Naye nno omukyala nti status abadde azirabanga ng'azirabira mu kamooli naye nga takomenti ng'olw'ensonga nti byadda postinga takola ki tabimanyi. Naye we yalabye abaana be kale eya bbulu yazze ku face, n'asooka akubira famire yonna nga omumanyi bano abantu balina eŋŋambo. Omukozi tebamubbye emizibu, okumala omukuba emizibu si kumutikka kumuzza Uganda. Nangamba kale ekifa waŋŋamba naye ne sikuwuliriza. Ne twogera ne mugamba mukwano bano abantu tebaagala kuba baana baabwe bifaananyi, kabibeere ebintu by'omu nnyumba ebiseera ebisinga bibayisa si bulungi. Woba okyagala okiraba kibeere mu ssimu yo naye ng'ate si kukitimba ku social media. Ate era waliwo ne ba boosi abalina olugezigezi n'akajanja ng'asobola okugamba leeta essimu yo n'agenda mu galale. Okitegeera wagenda mu galale n'akebera buli kifaananyi ekirimu. Kati mukwano gwange amagezi ge nnyenda okuwa ku kino, ebifaananyi bye obeera obikubye ng'owulira obyagala bikube bimalemu ennaku nga 2 then bisimule mu galale. Genda bagiyita Google Photos. Google Photos signinga in, teekamu email yo, password, buli kifaananyi kiri mu galale kijja kuba kyetereka eyo kiba kizibu kya kubiraba. Naye eno galale mukwano, galale eno si nnungi kuterekamu bintu bya bano bantu.
kitegeera mukwano gwange omukyala yafiiridde omulimu bw'atyo yazeeyo Uganda nga ne passport ye bagikansolinze nga si wakudda mu Saudi Arabia. Ate kati ku mbeera eri mu ggwanga lyaffe ebintu kati byakyankalanye bayira we si Uganda yokka wabula nti ensi ezisinga baziweze obutaddamu kujja mu UAE. So mikwano tubeere beegendereza naddala gwe mukwano gwange yakajja mu kiyumba esimu eyo bagikuwadde naye gikozese bulungi gikozese ebibyo ebitakwatako mukwano byesonyiwe. Mbagala nnyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.